abarokole fenda bwe twegatta ku sando okusaba kunaku endala katonda awulira noisy awulira omukka gulinga abali mu kwokya ebiveera ebiwunya twalina ebiwempe katusabira mbiwempe bwe twafuna VIT ne tufuna connection ku state house ne tufuna AK-47 ne tutandika okugenda ebwempe tufuna green card abamu mbasiyaz ndaliko funa green card ne tutandika okuyingiza omuliro nebi kugamba if you open the door even flies enter. Olwalero buli musumba anonya kuzimba linnya lye, buli omwana anonya kuzimba kanisa ye, buli omwana anonya kuzimba kathedral nene, buli omwana akola ku TV nene, radio nene, buli omu yeranga kujuza nambole, ono nalwalire nambole, ono nasasulayo, noli nasasulayo, ono bwateeka nakivuo, oli ateeka kololo, oli bwateeka mu lujja lwa park enkadde, oli ateeka mu park mpya, ono bwateeka kwa kashi ya moro, oli ateeka wali erugogo, oli ateeka mu lagide ground, oli ateeka wali buli omwa competition. Katonda kiyavaka wasina atabula tabule nnimi z'abasumba enjiri gye mubuulira tekyategeerekeka bapenge penge ne bafurufiga boogera be baagadde naffe tujja kwogera amazima nze kati nfuuse ng'endogoyi erimu nnamba zoba 22 kanjogere omba obukubi muggo naye nga nkoze ntya pasta Kayanja, pasta Bujingo, pasta Senyonga, pasta Bugembe, pasta Serwadda taata waffe, mama Manjeri, mama Namutebi, musumba Sara n'abalala bannange katonda amakanisa gaffe gaweddemu ekitiibwa katonda agenda kugasuula ku ttaka mbadde nsaba gwena abikudde vidi eno okugiraba osooka ontagingira oba ogisindikira omusumba gy'osabira omusumbawo mbadde nkusaba omusindike wano oba ogimusindikire kyokka ate mu bwawufu nja kusaba bataata baffe mu ggwanga lya Uganda ng'atandika ne taata omukulu taata Pastor Kayanja Robert ne taata Serwadda omusumba ne taata Kiganda ne taata omusumba Simeon Kayiwa ne ba mama musumba Namutebi ba mama Manjeri omusumba mukwano gaffe Serebu waffe omuyimbi Pastor Wilson Bugembe taata Pastor Bugingo Aroziasi owasote FM nnyo bonna mu bataging buli musumba yenna gw'omanyi olwo mukwano gwange Pastor Mayambala olwo Pastor Male olwo Pastor Sempa waliwo Pastor Bunjo waliwo Pastor Aaron Ndozabera Ntebeyo waliwo musumba ki ne musumba gyensabira musumba Sarwa Mikisa bonna bonna benjogeddeko ebifaananyi byabwe ebiri awo Pastor Asha Mikisa Pastor Victor Kamugasha tujje tusheyalingeko ebintu ebitontono kubanga ne gw'ozadde asokubira engoma n'ozina obuzibu bwe tulina mu ggwanga lya Uganda buli bumu nti ekkanisa eteekeddwa okufuga ebintu ebisinga ebitambula mu ggwanga era abantu balina kutambulira ku kkanisa kuba katonda obukulembeze abuteekawo ne nassaawo ne baakabona nassaawo ekkanisa nga yeefuna direct information okuva katonda n'eyoka egifiidinga abakulembeze naye olwaleero ekkanisa yaffe efuuse nga Isawu bw'osoma Bayibuli Isawu yali mwana wa Isaaka Isaaka mutabani wa Ibulayimu mukwano gwa Katonda naye bw'osoma Bayibuli baba muka Katonda wa Ibulayimu Isaaka ne Yakobo tebasaamu Isawu lwaki yatunda obusika bwe yatunda amaanyi ge first born azaliba ne rights azaliba ne freedoms aina benefits first born azaliba nazo yazitunda kati ekkanisa ndebevu eringa eryenvu teyina maanyi eringa amakuloni gajira mu dakikezi lwaki kiri bwe kityo ekkanisa eringa Juda oweisika Juda Isikarioti atambula ne Yesu naye muyaye mubi Yesu bamuyeko omuziga ayombye kubanga lwaki yayomba yali mubi n'esimbi ze basolozanga abantu nga Juda azibba naye enkomerero ya Yuda enkomerero ya Esau abaana ba Esau bafuuka abalabe ba Israel olwaleero Yuda yafuuka omulabe wa Katonda n'omulabe w'obulamu bwe kubanga atuuka okwetuga olw'ensimbi ebitundu makumi aga lwaki ekyo kiri bwe kityo nti tuwaayo saddaaka enfu tuwaayo saddaaka ennema okulokoka saddaaka nti weerekereza ebiri mu nsi n'osenga Kristo n'otandika okutambulanga n'akasenya okusinza ku musumba Sara oyo gw'olabaawo nga n'akasenya kookozesa ne sabbuuni gw'onaabe waka yamukuwa okuwaayo saddaaka okusinza saddaaka okusiiba saddaaka okusoma Bayibuli saddaaka okuwaayo ensimbi zo saddaaka ekimu n'ekyekkumi n'ekiweebwayo saddaaka
mumara kainga bwa amulambika okusiga sadaka ne sadaka za feze tuwayo zilinga za musajja go bayita Cain katona tazisima zimunyirange mindi tezau kana za mama fina abarokole fenda bwetwega takusando kusababa kunaku endala katonda awulira noise awulira omukka gulinga bali mukoche ebivera ebiwunya kubanga abarokola bali mukanisa ezo balinga Isau balinga Loti agobera Abraham niye muyaye tasaba tasiba kubanga Bible yetulaga nti Ibrahim natambulanga azimbe ebyoto bonna bali bagagga olako nga baga nti Loti azimbe ebyoto oba Loti yakabire nnyali ya mukama Bible yeraga bulungi nti Ibrahim yakabire nnyali ya mukama Loti yakabire nnyali ya mukama teyakaba twagenda fundikira nga Loti yebase kubana bababiri abawala ba malaika obajja bali bagala okulepinga abantu aba malaika sebo Loti naga mukamba we bawalaba kumusiru omugwagwa taina magezi anti njagala mbategeze bannange batatene ba mama nabalokole mwe nabali mukundaba ndi sadaka za feze tuwayo za tukolimiza da gendo osome Genesis chapter 4 verse 6 Genesis chapter 4 yonna oyo omusajja aleta sadaka embi natuko okulyange nugwe muli bubi na tamunne abalokole tuli mu biruyi tuli mu kwewalana tuli mu kwepinga tuli mu kwevuma tuli mu kwewemula tuwemulira ku bituuti tulina abakazi basatu basatu abavubuka tukola betwagadde twegatuliyaawo katonda tena kyasima katatama kanisa amatonda agakola ebya katonda mwagala kugatta nga Abeli nga Kaini bweyatani Abeli n'akolimirwa performance ye kanisa yeyongedde okubeera embi mwaka ku mwaka kyokajjukira katonda nannyini nnimiro buli mwezi oba buli mwaka oba mu bbanga lyayagadde ajja n'akebera nakebera alabe ku mirako center waliyo ekibala nga amazima tewali kibala najja akebera ku Victory waliyo ekibala nga amazima tewali kibala nakebera ku House of Prayer nga waliwo ekibala nga tewali kibala nakebera Dr. Tija asabira ku Vose wa Musumba Sala nga waliwo ekibala nga amazima tewali kibala nakebera ku Light of the World nga tewali kibala nakebera e Kansanga nakebera mu Kisenyi amazima ranaga banne ene nimiro wachi sigitema naddayo naba wa magasera lwaki tugwa wachi sacrifice wachi sadaka za feze tuwayo mbite bazisimidwa rubereberye nya nti bwosoma rubereberye mukaga abantu bayongera okwala ne bononeka tusoma runyiro lokolo soka Genesis chapter 6 omusumba katonda waliwo mwaka twali ne biwempe katusabira biwempe betwafuna VIT ne tufuna connection ku state house ne tufuna AK-47 ne tani kogende ebwe tufuna green card abamu mbasiyazi daliko funa kulini kadi netu aliko kuingiza omuliro nebi kugamba if you open the door even flies enter atenswera mu Bible ye baluze buli ye katonda wenswera gwe muzimu omukuru kati fwe twagule kanisa olujine rubera bweruti kubanga tewali bakuma e kanisa za fetiziri ko bisenge nti pastor kayanja atekeddwa kubera ku Victory kwa kumirako center nga wasula nti nebo jesa omunano gwe kiro obusangawo naye abasumba safi setani ke sawa biri otuka sawa mukaga nobera mwe sawe muruva ku kituji no fuluma no kolotia kubango ina TV ne join no kulaba Genesis mukaga betwayongera okwala ne tuononeka katona nakendeze emyaka jaffe era natujja ko no moyo gwe tbaneze sicha wakata na barokole be Uganda bosoba Genesis 10 nemu etulaga ni mulodi yali omusajje wa maji yali mu moyo gwensiko kwa katonda atujja bosoma Bible twali muzabibu gwa munsiko ne batuyamba ne batuyunga ku muzabibu omutuufu ogwa Yesu Kristu nga amatabi ya Isirayeri kati bakwata ettabi ne balijja ku zabibu lyensiko ne balissa ku muzabibu omutuufu Yesu ne tusigalamu omuzabibu ne tusigalamu embeera y'ensiko eri mu Genesis 11 nti Nimrodi sebo n'agamba bane doka bane twasita tuzimba n'ekibuga twasita tuzimba omunaala ne bakwata ebitosi mu lusenyi mu kisenyi mu kiwonvu kubanga ekanisa ya Uganda eri mu kinnya wansi eri mu bottomless pit eri mu magombe ne bazimbe ekyoto mbu bazimbe omunaala gutuuke katonda katonda kyavaka wansi n'abatabula tabula ennimi olwaleero buli musumba anoonya kuzimba linnya lye buli omu anoonya kuzimba kanisa ye buli omu anoonya kuzimba kasidro nene buli omu akola ku TV nene radio nene buli omu yeeranga kujjuza nambole ono nalwali ne nambole ono nasasulayo noli nasasulayo ono bwateeka nakivuwo oli ateeka kololo oli bwateeka mu lujja lwa paaka enkadde oli ateeka mu paaka mpya ono bwateeka ku akashi ya moro oli ateeka wali erugogo oli ateeka mu lagide gulawundi oli ateeka wali buli omu competition katonda kyavaka wansi n'atabula tabula ennimi z'abasumba enjiri gye mubuulira tekyategeerekeka
bapenge penge ne bafurufiga boogera be baagadde naffe tujja kwogera amazima kyokka nga tubawa ekitiibwa kubanga omukulembeze waffe mu Uganda ye Pastor Kayanja awo no wava n'obuzibu nti buli musumba ayagala akulembere kkanisa mu Uganda nedda Katonda respecting obukulembeze the chain of command starts with Pastor Kayanja olwo trick everyone Katonda bwamala okukolimira Kaini mu Genesis 4:6 okusinzira ku musumba Sara Mikisa mukyala aliyo tomumanyi Kaini Bible yetulaga mu nyinyi nyinyi mu Genesis mu chapter 4 nazimba ekibuga nazala n'abaana n'abatume nakulakulana n'alabikanga ekikolimi ekitaamukwata naye genda osome Genesis chapter 7 amataba bwe gajja byonna ku bantu abayingira eryato bali lubulwa seti bali lubulwa sesi tebali lubulwa Kaini obulwa Abeli kubanga Abeli yali amaze okufa ono Kaini ngaafuuse wandala ekkanisa efuuse vagabond tekyayina maanyi baagikolimira wadde abasumba bagagga naye enkolimire kati amataba gagenda kujja jagali mu Genesis 7 gagenda kubaawo kubanga bw'osoma Matayo 2:4 lukulaga nti Yesu yagamba nti eze kanisa zonna zolaba ngenda kuzimenya wasigale we jinja limuyenze abatume tebakitegeera Pastor Kayanja bapenge penge bayina amaanyi okuwemula n'okwogera bagadde ne bafulufiga ne baani naffe ng'abalokole ffe twekwese nze kati nfuuse ng'endogoyi erimu nnamba zoba 22 kanjogere omba obukubi muggo naye nga nkoze ntya Pastor Kayanja Pastor Bujingo Pastor Senyonga Pastor Bugembe Pastor Serwadda tata waffe Mama Manjeri Mama Namutebi Musumba Sara n'abalala bannange Katonda amakanisa gaffe gaweddemu ekitiibwa Katonda agenda kugasuula ku ttaka wasigalewo ejjinja limu yekka ejjinja erotwalira mu Daniel wa chapter 2 oba chapter 3 nendo za chapter 2 ejjinja lyajja n'amaanyi ne likuba ekibumbe kasitofuuka ekibumbe tosobola kuvaawo kuba Katonda ajjukira kye yagamba eri nti gwe eri njja kukutta n'abaana bo balwala enziku kati tulabye abasumba mu Uganda mutandise okuteeka abaana bamwe ku bituuti kati mmwe Katonda waba abaganye n'abaana bamwe yabagaana kubanga amakanisa kati gafuuka poko joint si galinga kasino galimu zaala galimu betting galimu bamalaya galimu abenzi galimu ababbi oli yatuuse n'okugamba nti ekkanisa njisumbidde emyaka 10 mulimu bamalaya mulimu babbi eyo zani gifuule poko joint ugambe nasa na poko joint ekigambo light okijjeko kubanga light kigambo kigazi mu Bible bwe tusoma Revelation 3:14 n'okugenda wansi Katonda atukoye dokita ti yefuulanga mulokole kyokka mwenzi muyaaya anywa sigala ayina omukazi owokubiri ayenda hati sibuguma socha Katonda nga ansesema God is going to vomit us aleetaba pya kubanga yetali mu shortage y'abantu ayiza n'okuleeta embuzi nezimusinza kyokka ate Katonda okumanya ayina ekisa bw'osoma Revelation 3:18 atulaga enkola gye tuyinza okwezza ne tuyinza okukyuka solution ya bino byonna solution ki eri mu Ephesians 4:11 nti abantu abo abataano be boogerako mu Ephesians 4:11 musumba Sara yabatugamba ekkanisa eteekeddwa okubeera nabo ekyokubiri ye Psalms 137:5-8 nti omuntu ateekeddwa okussa mu Isirayiri ekitiibwa abantu mwasuula ensonga za Isirayiri temugiraze muzaagala kati emikono gyalebera n'ebigambo ebifuluma mu kamwa kamwe byabuwemu muyigiriza sexy mukazi bamukwata batya mwagala natuguza butiiti mtu agene blue move ku bituuti solution endala erimu Second Chronicles ebyomirembe ekyokubiri musanvu 14 abantu bakatonda singa banakkiriza nti balina ensobi ne beetoowaza Katonda ajja kubasaasira abatuumiddwa erinnya lye okufuna erinnya lya Katonda jjukira tusooka kumeggana okufuna erinnya lya Katonda Jacob ogena omutuma Israel yali amaze kuba bikonde na kutoba myaka nga 10 neji ejaamaanyi najja afuna erinnya kati otuumibwa otya erinnya lya Katonda obuzibu tulina Genesis 12 yatulema olubereberye 12 Ibrahim ve wamwe twalokoka tuli baganda tuli batoolo osange kanisa ejjudde banyarwanda ejjudde baganda ejjudde bacyoli ejjudde bakiga amalala gali muli abaganda ate obuzibu tulina ati abasumba abasinga tuva Masaka butalwanyise mwoyo gwe Masaka ogwamalala ogwaba Lwasa tugenda kweyisanga Lwasa Lwasa byakola ojja kwekanga bapasita bonna bave Masaka babikoze
Pasta Senyonga data wangu vama saka. Pasta Seru data wangu vama saka. Pasta Chigando vama saka. Dr. Tia vama saka. Pasta Bugembe vama saka. Pasta Bujinga vama saka. Abo wetoro wanyi sambala ye masaka. Tukena fusika zembera zoku wandika kumotoka. Mwanyi zabala. Mkambale semu okera. Bigambo biyawe. Bogere balikuwa. Kati yako. Botava wa mwetubele vede kumina bino. Genda kula amaro. Amaro mabi. Echi semba yo. Bosoma Ecclesiastes 4 verse 12 etulaga nti omuguwo gw'emiyonde esatu tegumalaga kutuka. Pastor Kayanja kino yaino kikola okugenda akyalire basumba banne ne basumba banne bakyalire basumba banne buli omu yetondere munne ekkanisa esobola transition yentuufu kubanga tuli mu kukyuka kyuka bwe tukyuka kyuka buli kintu kizibwa bujja tewali jjinja ligenda kusigala kuli nnali tuba basumba bamu bagenda kufa. Aba magenda kulwala endwadde embi, abala bagenda kwononera obufumbo, basuli be Katonda atandika ekika kyayagala. Nze Dr. Tiamale, nze mbagambyeko n'obuwombeefu, bwe baako gwennyizizo bagwensobezza, Mukama ansaasira namwe mu nsaasire. Nsabireyo wa musumba Sala eyo, Makerere, wansi eyo mu kiwunye eyo, n'akulabye. Mukama batuweera omukisa, tusisinkane mu kibuga ekyo, kubanga njagenda mu ggulu sibalimba, nze bino sibikolera bwereere, nze tebanfumira bwereere. Abavubuka tebajja kudda ku social media kunvumira bwereere nze njagenda mu ggulu njakuba ne marriage nga sikoze divorce lwaki.